ukugwa mkono. Mwepeteno. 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 Katingo nika simari ngangwa. Eranja kunywererako. Eranja kunywererako. Okutuusa okufa. Okutuusa okufa. Kaliteekako. Nyeya pati. Nyeya mwana. Nyeya mwoyo mutuukirivu. Kalimuya kuko. Okutuusa okufa. Oh, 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 Nemugaga, Ubramu Nembura Wadi, Ubuka Nembukadi, Omuku Muchi is of Wetika. Tukiriza, Castan Yama Yakatunda. Auntie Mwagala of Kuba, Echiraga Lake Tuku, Echama Timunio, Kaivanina Baba, Namajeva Kwasi Abami Babu. Oba we Muliba Timoli was in your Fubumko. Katimota andike ngowayo manyo mze amanya gange kitaka Richard nzikiriza kuwayo manyi nazono erim code mi wangono yajja mu maka gatata na mwanjula era yemuko gwemanyi kati anti mwenda mu bazye mushukire lokho mute ekoko tezidi muwa abako mukoro guwedde tuddeyo mu bifogya bikola mukyala wa katimba waye uyo bayo awasiza mu bulala buli omwa kakati omukole omusajja nena mwaga abye namba byo mukyalawo babi omwami omukyalo omutadde papula teeka wansi tobyetaaga nnyo kubuliza kyekugamba yangu nnyo ekimuli n'obutabo buteeke wansi mwetunuulire atenga musimayiringa kyalawo uyo mayiri nyali umwana yo mfya mukyalawe kufuna gwe eri nyali umukyalawo kufuna gwe sala na miro kufuna gwe Obere mukazi wange nkulaganya okunywererako nibetulibeera obulungi nibetulibeera obubi nemubulwadde nemubulamu njakwagala Njakukusaamu ekitiibwa. Ennaku zonna ez'obulamu bwange. Kakati omukyala, tunuulira omwami wo ate nga kuli ku kasimaali, balinga nga.
Yita, mwa, yong, yongera. Mami wangero na disekandi, mwona. Ngufuna gwe. Ngufuna gwe. Obelebaze. Obelebaze. Kuna ganyo kukunywe lirako. Kuna ganyo kukunywe lirako. Niwe tulibero bulungi. Niwe tulibero bulungi. Niwe tulibero bubi. Niwe tulibero bubi. Nembulwate. Nembulwate. Nembulamu. Nembulamu. Njakwagala. Njakwagala. Njakukusa mwekitiibwa. Njakusa mwekitiibwa. Ennaku zonna ez'obulamu bwange. Ennaku zonna ez'obulamu bwange. Kati ngenda okukakasa ekiragaano kyammwe ku nnyali y'Ekereziya. Ekiragaano kyammwe kino kyemukubye mu maaso g'Ekereziya Omukama w'ekisa akikakase awe n'omukisa gwe mungi ddala. Katonda kyamaze okugatta omuntu akigattulula nga teri kutajulwa. Today I'm better than just taking me back to the afternoon. I'm here for a day of Chara, no Chara for a day of money. All to go for. I am Okama, who did okay, guide it up one day. No Maranga Wanga could take off to you immediately. To a guide it. I got on a unit to come to Kuza view now. And better as you know, the warm which is, sir. Bwe omu ku baana abagole anaagyambala nga bw'oyagala nga tiyeerabidde na kukwebaza olw'okukoola erinnya lyo ettukuvu muyambe agiggyemu obulamu obw'omukikusaba nga tuli. Mwanike ebibatu byammwe tugenda okwenaanikako empeta. Omwami